Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono 3 Tifama ekintabuli ky'omuziki. Endobeso. Halo sebo. Halo. Halo, nkuwulira. Nze bampita mukunja wa BT Fama ekintabuli ky'omuziki mu program Sisimuka, eno y'endobeso. Oh, mukulu nga nsanyusa okukuwuliza. Kale sebo. Sebo. Kaakati, mukulu nabadde nina ensonga yange nabadde. Nsonga ki? Kaakati nina mukyala wange bamuyita Zahara. Zahara mukyala wange ndudde naye. Naye ayina ebibiina, aŋŋamba ayina ebibiina. Ebibiina bitya? Ebibiina bitya? Ayina ebibiina bino eby'okwekulaakulanya eby'abakyala. Kati namulekanga kubanga ffenna twagala tukulaakulanye, naye kuba omukazi asobola okunkulaakulanya nange omukulaakulanya. Naye gye byagenda nga beeyongera, abantu nga baŋŋamba mbu mukyala wange ate abantu babeera nabo bafuuyi ba mmindi. Abantu babeera nabo batya? Mu bibiina, kale kankitwale nti mu kibiina gy'abalaze mubeeramu abakazi, mulimu abasajja, naye baŋŋamba mbu bafuuyi ba mmindi. Abakazi? Bibiina byabwe by'abakazi. Ebibiina eby'abakazi. Naye kaakati we nagenda ate okukinoonyerezaako n'abantu okubaako bye baŋŋamba, nga baŋŋamba nti nno abakyala babeeramu bafuuyi ba mmindi. Kaakati gwe obadde oyagala ki? Kyensinga okwagala kumundobeseza mmanye ddala kiki ekituufu ekiri mu bibiina ebyo gy'abalaze. Gy'abalaze by'agamba nti bagenze kwekulaakulanya. Njagala mmanyi kituufu abakyala abo bafuuyi ba mmindi baki? Gwe lwaki tomubuuza? Tubadde tukolagana bulungi naye ndaba nga bo besobola kumubuuza nga biyinza ate era na bino obubi kugamba omumbuulize sinayagala kuseparatinga naye oba saagala kuleetawo mbeera eyinza kutuleetera buzibu nze naye, naye nga njagala kumanya ddala bafuuyi ba mmindi kiki? Beesewo. Kati bw'onaayogerako naye? Olaba kyetaagisa? Gwe mbuulira. Mbadde saagala kwogerako naye. Yaani? Ye Zahara. Kale beerako ku ssimu tovaako. Ali mukulu. Hello? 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 Oli otya? Ngendi. Oli bulungi? Iye. Ii, mami taliiwo? Hello? Wali. Mpa mami, mpa mami. Hello? Zahara. Wangi sebo. Oli otya? Ngendi sebo. Gwe Zahara, gwe walese wano taabawo. Taaba? Zange nambuza ebya taaba. Taaba? Ate kakati tuli wano twebuuza twani oba eyamulese wano kubanga tuyinza omusuula ng'akyamwagala. Ayinza okuba Maama Peter yamuleseewo. Maama Peter? Nze yabadde afiseewo namuwadde Maama Peter. We yafiseewo wamuwadde Maama Peter? Namuwadde Maama Peter. Njogera nani ono? Anti kakati nze sibitegeera, nange mbadde nti nzize buzi wano nga nzize kutuula wano naye ne mmusanga ne baŋŋamba alabika wazaala. Naye nno simukunja. Era Eh? ono si Mukunja, mwami Mukunja. Aa, si yenze. Naye gwe nno Mukunja, sinika ebinnyo, nja kufuuyira emmindi gwe tugobaawo ku mulimu gwe bagobe ne ku rediyo. Wangi? Gwe nno sinika ebinnyo gwe Mukunja. Zahara. Gwe nno ddaawo, nja kufuuyira emmindi bagobe ne ku rediyo. Kaka kitabuli ky'omuziki ekisinga ku beat fama. Agambye bwajja tufuuyira emmindi. Agambye gwe, ffe totuteekamu. Ne mwenna. Agambye- Agambye babagobe naawo. Agambye muku totuteeka mu bintu byo, totuteeka mu bintu byo bya mmindi. Agambye gwe. Gwe guma, gwe guma. Ffe tetuliimu, tugenda kuliisa Ffe buti. biri byotwagaza kakati era bataddemu gwotute beera n'ebintu byo, linda emmindi yo. Kintabuli ky'omuziki ekisinga ku beat fama. Emmindi eyo enkanzeemu. Bambi. Eyo sitera kutya, naye emmindi enkanzeemu bw'agambye nti mwenna ngenda bafuuyira emmindi. Fenna? Agambye gwe. Munaye towulidde, agambye mwe mumanya naye nsobola obafuuyira emmindi mwenna. Agambye Ogenda Mukunja. kutoba n'emmindi yo, nze nkubuulidde. Mukuwaffe. Wangi? Kutuwuliriza. Kale ssebo. Amannya nze Haji Kasule Afudi, mbeera Kabowa. Okuva otidde emmindi. Emmindi eyo. Agambye. Agambye ffenna. Ah, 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 ah. Leka giteekamu, bataddemu gosta, naye omusajja ategedde kati omukyala we ebintu byabeerako, kati yamanyi ekyomukolera kaja tiwuuno. Nze sigadde ndi Haji Kasule. Mungu wange. Wangi? Mukwano, weebale otuweereza. Kale. Agamba kinakasanamu oti nga batidde emmindi. Ah, ah, emindi ya Mukunja yekka, njagala nnyo tutabiikirizaamu natuleke. Naye kasooka ngaobalobesa era yayagadde okwefuula omugezi, naye era nomaa ngaofunye byonna byoyagala. Naye bambi abakyala, nze mbakubiriza kino: muku emindi terina kyezza, ate naawe akutiisa terina kyegenda kukola, lwa nsonga nti emindi ezo ziraba byebintu ebiri abo byonoona amannyo, byonoona omwa omuntu naaba nga yenna yenna katakyasa. Nze mbadde nsaba bave ku mize egyo. Bawa tayagala mindi, tuulako ewaka mukazi gwe, leka kwekaza. Sizadde byajja tinamponye kabowa. Webale. Mukunja nakatonamu omutima, sinike bamikwano. A Mukunja, bulijjo ng'olobesa, leero nabo bakulobesezza. Bannange, omukazi mufuuyi wa mmindi, kasita bba wakitegedde. Eh, naye naye akuguddemu Mukunja awumenateera. Wangi? Mwazinja wasisi. Bulungi. Azani banywanyi bakyatobukya, naye maaka olowooza Zakala takutegedde. Maaka Zakala alabika abeerako ku beat, awuliriza beat, naye ate newulaba Zakala oba lwaki bafuuwa nnyo emmindi. Nkugambye. Mukunja. Wangi? Ono makanika wa rediyo Kakinzi Lugagala. Kyenkusaba, okubira omukazi omwetondere aleme kufuuyira mmindi kugoba mu situdiyo. Atiisa. Abasimusimbalamusiza ye makalinda mindi madamu Nakashwanga, otidde oliramu oti bwa mindi yo yiyo wekka. Bannange, aha, munkoledde morning, naye nga mbagala nnyo basweet. Eh, mbagaliza olunaku olulungi kwendi ne Enje Dubai na Saz Monica, Mama Chris ne Mama Jack ekiteredde, Mama Jackie Namaliga Mukasale Amina Nabali Dubai. Naye nga ddala emmindi ewanula, Nakacwa? Ah, gwe katulinde ku ggwe. Kubanga Baba bagamba nti nze gikusuubiza. kyemmanyi ku mukazi ow'emmindi, nga wamuwasa, toyomba naye, Ate tolwana naye. Bwakuluma amannyo ge gaba ga busagwa nga gasingako ag'omusota. Anti bakusuubiza okuweereza bazuka, tugenda kulabira ku ggwe. Tugenda kulinda gwe, ate tugenda nakwesembereza. Obuwuka ekintu ekikunyonyogera ngaomanya emmindi etandise.